Akakiiko akavunaanyizibwa mu kulondoola ebisuubizo bya gavumenti kalaze okwennyamira nga kawaayo obuyinza eri abamu ku bakungu ba gavumenti abatalabiseeko gye bali. Abadde ssentebe w'akakiiko kano Omubaka Nambooze agambye nti abantu bangi be bayise wabula abamu ku bo bagaanye okulabikako mu kakiiko kano ekimu ku ebyo ebizibuwazizza emirimu gyabwe. Nambooze okwogera bw'ati asinzire mu kuwaayo akakiiko kano eri ssentebe wako omujja Omubaka Kati bwe nali n'ekizibu kya Minister of Education nga simanyi oba muyite nga Minister oba nga mukyala wa President naye si yeyeka ne ba Minister abalala waliwo ekintu kyendabye mu Parliament eno ey'ekumi executive eyongedde nnyo okuyisa amaaso mu Parliament si ku komite neyaffe yokka nene mu committees endala nti ba Minister bakwegayirira omulundi guli tekyalinga bwe kityo nga Minister bw'omuyita n'agaana n'ogenda n'omuwabira mu Parliament awo nga Sipiika amukambuwalira naye omulundi guno executive efuuse y'amaanyi nnyo. Nambooze era yennyamidde olw'okuba nti ekikolebwa ng'olukulu tebabawadde kyanya kwanja alipoota ez'enjawulo ze bakoze mu kulondoola ebisuubizo bya gavumenti. Ekimalamu amaanyi ng'okoze ripooti nebulwa okwo space ba MP bange nga buli kaseera baba bambuuza naye tukolera ki honorable oba nga baba wa budget yammwe nti ya foreign travel ne mutuuka okwagala ogenda sente ne musanga nga ate baziwaddemu komiti endala era ne babagamba mugumiikirize waliwo komiti endala eyazitutte ate waliwo ebintu ebimu bye tutayombera mu lujjudde mu nsi y'abategeevu kati ffe komiti eno abakozi yeetaaga ba researchers naye ebibiina ebigabi by'obuyambi byebibadde nga bigiyamba okubeera n'abaki okusasula emisaala gy'abakozi nga Parliament yo teyabateeka ku payroll. Ono era ategeezezza nti singa gavumenti etuukiriza ebisuubizo byayo byonna Uganda esobola okukyuka okuva ku mutendera gw'eriko okudda mu nsi ensuubize. Tekitandise ku guno omulembe bw'ojja otunuulira n'emabega yonna bwe kikoze eki bwe kibadde era twagendako ne mawanga amalala ng'ogyeko Zambia ne Ghana nera ne mawanga amalala akakiiko kano tekabeera visible bulungi nga bukiiko obulala obwa accountability kubanga ko kali ku molo accountability ffe tetugenda kubalirira ssente tubalirira byewasuubiza wabituukiriza bw'oba wabituukiriza wabituukiriza otya. Ssentebe w'akakiiko kano omujja Omubaka Muka ayaniriza obuyinza obumuweereddwa era n'asuubiza okukyusa ekifaananyi ky'akakiiko kano. Kakati bino ebyokwekwasa tetugenda kubibeerako twagala kutandikirawo okukola nga tukoola ba member of Parliament bonna okutuwa ebisuubizo bya gavumenti ebiri mu constituency zaabwe ate naffe tugenda kubikwata tukakase nti tubiweereza mu bukiiko buno obuyitibwa sectoral committee kubanga tuli mu period ekola budget gavumenti esobola kusuubiza ng'ate mu budget tebibeeramu katugenda kubigoberera. Mu mbeera y'emu omumyuka we Omubaka Baagala balaze nti bossi baakutiiririra era baakuleeta enkyukakyuka mu kakiiko kano mu buweereza bwako. Okujjukiza omuntu ne bw'aba talina buvunaanyizibwa kabeere mwana ewaka nga ajjukiza mukadde we nti mami wagambye okungulya uniform owulira nga burden. N'olwekyo nina ekirowoozo nti oba oli awo gavumenti ya Museveni naye ewulira ekizibu okugijjukiza nti erina byesuubizza naye newankubadde ng'ewulira ekizibu obuvunaanyizibwa bwaffe kugijjukiza ate si kugijjukiza kwokka n'okkakasa nti ebintu ebyo biteekebwa mu nkola. Bano we bakwatiddwa obuyinza ng'ekibiina eky'oludda olw'abagavumenti mu Paalamenti ekisinga abakisa abangi mu lukiiko luno ekya National Unity Platform NUP kyakamala okukola enkyukakyuka mu bakulira obukiiko obw'enjawulo omuli n'akulira oludda olw'abagavumenti. Akakiiko kano aka Government Assurance kaaweebwa Omubaka Muka era nga waakumyukibwa Omubaka Baagala. Obukiiko bulala nabo babukolamu enkyukakyuka ne babwoba ssentebe abajja obundi ne baleka abaaliko. Kigongo kulwa Channel 44 oleggulo.